Zako, ntibanda yugana mwenda bagende na Mugongo, mwekende leze nyo ebifogyo mujizo, wadono zwa totose na Mugongo, nengo limbitundu ya na Mugongo chari wajara. Mwekende leze nyo. Ekitongole, ekitali mu constitution echa iso ne same way, bategeka, ndema mafia babi, okutega bomu, mubitundu ya na Mugongo, chari wajara, eitha ngo mukolo guna atela, obanga guwe de, obaku mukolo guwe njini. Echo kiba kigani bagenda kosa system ya ekijambia owe ebijambia. So within that period bobanga okyagala obulamu nkuwagabu wagenda ng'okimanyi nti weewala ebifo ebijjuddemu abantu. Ekintu kino kiyinza okutuukawo before oba ku mukolo gwennyini oba after mukakuvungana abantu nga bagenda bayinza obatega bomu oba batematema n'ebijambia within that process within that period of time. Bayinza obakola ekintu ekyo. So mbategeeza ng'obudde bukyali bannayuganda mwewale nnyo ebifo byeki. Referimu akavu ya kanji kubanga basajja bano babalidde okusanyawo bannayuganda okuteeka ensi ku bunkenke. Yoseri tibahabula tabasirwa nsi yaleeta muzezedde ensanga bisibe ne famire yo eyaba mafia omulimu tabani wo Muhoozi Kalaga Muhoozi Kanyirupama Lukwata Junior kubanga Museveni Lukwata Senior mukwata abakazi teri yabakwatira bendewera grupu eno yenyigidde mivuyo mingi ekyokutaba na Uganda. Ngo twogere sawa zino waliyo meeting eno meeting jengedo babulira eyatula obulungi netandika okuteesa ku ngeri bagenda okutamba na Uganda n'okukyusa amawulire ngeri gyebagagalamu batandise batya mu meeting eno baplaninze okutandika okuteekawo bijambi ya group nga bano bagenda kuba operating na bitundu bino wammanga eno meeting yatula ku Sunday ku sawa emu yakoma ku sawa nya ezekiro era meeting eno yalimu abantu bano wammanga. Mwali mulu wacho ya Abel Kandiho, omanyibu utumye mwami Abel Kandiho, inoru wali mulingalu wa ngamia, obalu wa ndongoi. Mwali mulu Abel Kandiho, mwali mulu karechezi kayuhula, msaji umunya Rwanda piwa eito mfumbira, mwali mulu James Mujira, nono munya Rwanda, mwali mulu Muzei Sabiti, mwali mulu Muhoozi Kanyirupama, oba Lukwata Junior, mwali mulu Yose Kibahuro, utapasula mtano waka lichesi ya leta mzeze densanga visibe Lukwata Senior, mwalimu Proskovia na Renso. Abantu abasinga lwaki mwebuzeri nnya nsanga bisibe litegeeza ki? Nsanga bisibe ye mubbi. Omubbi bw'abajja makaago asanga otaddeyo TV okukisenge nga weerira putop simbi kine ensimbi zo ya asanga bisibe n'asitula. So temuddamu okumbuuza ate omubbi musanga bisibe na musanga bisaba abeera mubbi. So Yoseri tibahabula otabasibwa mutawana wakalekeza nsiyaleeta muzezedde nsanga bisibe. Ye yasanga bisibe, Uganda yasanga etere bukimunga mwekiri, akibbi akimazeewo. Bwe balidde mu meeting eno ne bateesa okukyusa enkola yaabwe gye bagenda okukolamu emirimu gyabwe okubuzaabuza bannayuganda. Nga ku luno nabagamba wiiki ewedde nti omukulu Karekyezi Kayihura yayingiza container 10 wazindabi eza 40 feet ne zigenda mu makaage. Ezigenda makaage ne ku farm. Amakaage agamu gali mpoma ku satellite, amalala gali ku bitundu by'Entebbe ko ne ku farm ye eri mu bitundu by'Lyantonde wali bejambia zino. Ejambia zino bagenda ziwa bavuka bena bategeezaako ababodaboda 2020 abakuda kitatta. Muno mwe mulina abayaaya abalala abava mu makomero okutandika okusanjaga abantu. Kati bakyusizza areas of operation. Nga Buganda batandise okukolamu emivuyo era twogere olwaleero ebitundu bino wammanga ebaddemu okutema abantu era abantu bano batemeddwa bulungi nnyo ndowooza eyo nja kujjayo mu Makindye division ku muswangali batemyeyo abantu na Kinyuguzi batemyeyo abatudde ku Salama Road naye batemyeyo abantu naye nga main areas of operation kati lwe zigenda okuddako abantu be Busoga temweyibala ebijambiya bijja. Abantu b'embaale butemweyibala ebijambiya bijja Iganga, Tororo, Busia, Maraba. Ekigendwa ky'abantu kiki okuteeka ebijambiya mu bitundu ebyo. Mujjukire tubindabinda mu kalulu v'omwange akagenda okubeera mu ggwanga ly'e Kenya. Muno nga mulimu omukulu eyeesimbyewo eyali asuubira nti agenda okuddira omukulembeze wa Kenya Bigerego tuyita Luto. Wepo ne Muzei Kijana, omukulu Raila Odinga Omoro bibagenda okubafuka obwenyi nenga zona saini ziraga nti mukulu Raila Odinga Omoro yagenda okulya obukulembeze bw'eggwanga.
Chino chewele kendero nalemo katambi ya kafumia kushosho media. Nga wawa deyo lukonga na doza mchivuga eche Kenya. Doza mkulebezi tasodde kuja na ye omuchara first lady wa Kenya sodo kulewe kako kumukolo. Eranga ye ita vice president ya wade kumukolo ogo. Omuchara lu ingi de mkulu ono ye ita vice president luto. Na askulu yengarabi ye mbwa uzeku first lady. Mundanga mtulide chambu lingesa lambo ye liyense nke namu ita kensine kubedu. Luchitegeza achi akabonelo kategeza toli na chori umu zengarabi yo mkulu. Ruto, chitegeza, bakuye joka, ne bakubira one mbwa, no mvumbe. Chino no, chiri chitia, omukuru ono Ruto, mukwano gwa Museveni mfanfe, kubanga bafaanaganya obwongo. Nga wetwogerera, ebijambiya bye bigenda okubeera mu Busoga, Mbale, Iganga, Tororo, Busia, ne Maraba. Kigendererwamu okuterizinga ebitundu bino, bannayuganda basobole okudduka, badde ku sayidi ya Uganda, abantu bagenda kuwolde bateeseteese abayayi baba M23. Okuyingira eggwanga lye Kenya okukyankalanya ebitundu bya Kenya n'okuleeta katabanko mu Kenya ng'ebyokulonda biwedde kuba Museveni akimanyi nti Kenya by all means bagenda kulonda muzeyi wa kazi ani Laila Odinga so agenda kukola fujjo lyonna okuleeta abana Uganda basobole okuyingira okubata ebijambiya abamu basobole okudduka mu Kenya afune omukisa okuyingiza abasirikale b'abalala abagenda okuyingira nga ba M23 bayingira mu ggwanga lya Kenya okutabangula eggwanga lya Kenya n'ebyokulonda byonna bikoze ki biwedde so nekyo mukitegedde bulungi nnyo saagala mutegeere nti saagala mugende saba ulidde era mutegeere okwengereza ku kino waliwo akatubagiro wakati wa Uganda Kenya wakati wa Uganda Rwanda ne Congo nga otwogerere sawa zino eggwanga lya Congo lyagambye dde eggwanga lya Rwanda nti musajja munno bw'abanga akuwadde obuddamu ate tolowooza nti n'ebyomujjo jja bitwala akanyoomonyoomo akamanyiira akanyoomonyaamanya akamanyiira naffe akatufuukidde ekizibu munnange abasajja abanyarwanda bana batuusi Congo yabawako obuddamu okubeera mu nsi yaabwe n'ekizuusi nga mu sikulu olwo abakyusi bano baagala kusalamu Congo emirundi ebiri batwalako ekitundu kyabwe nga Museveni ali mabega waakyo kati abasajja n'abakazi abavubuka embula kerevu beekyanze ne bagamba tebakyayagala muntu ayitibwa munyolanda mu ggwanga lya Congo kuno kwe kwavudde n'omukulembeze wa Congo okukisa ekiwandiiko vo mwangi jjukira yakayingira mu East Africa n'abagamba ntaye ennyonyi za Rwanda okuddamu okubikira bire bya Congo nzigobye abavubuka ne beekulamu omulimu batandika okuyigga abanyarwanda mu buli makago nawe basanga ng'emiggo givuga okuba nti bajja mu Rwanda kino kijja kukomekkereza n'abagamba nti akamanyiiro kano akabatuusi omuntu okusenza n'oyagala omufutu bbaleko omufukewo enkali ku mutwe mujja kiro zaako ate mujja kulwe munwa amazzi basajjamu akabinja k'abatuusi abamanyiira nkiddamu mugenda kubulwako we munywa amazzi mu East ne Central Africa ekikulu temuyiga olw'ensonga nti mwayika windows ekyokusatu mulowooza nti bantu nasi omusanze mu nsi zaabwe tebategeera just olw'okuba nti mulina akamanyiira kasumagize yeeyalira oba akakuumuusa gula akamugwa mulowooza buli muntu okusirika mu ssiru nkiddamu omutuusi ogenda kuwona mu East ne Central Africa Congo beekyanze South Sudan babagoba Uganda mututulugunya naye mbalayirira mugenda kikombako ne bazzukulu bajja kigezaako